kubye so embera bwetyo bweri omubaka kakasa mutongole nti atere prison naye atera nakwatibwa mu kiseera kyekimu era kati atwaliza mu kifo ekitannategeereka. What has happened is that Honorable Sejirinya Muhammad right now was set free by Chibok Prison, but he was rearrested or abducted within sitting on the microphone. What is going to happen next? We are just going to follow due course of the law. So we have to find out what charges is being, where he has been taken to. Because like the Alexandria incident, it is what has repeated itself. So it is very unfortunate that court orders are being appealed right now, but we are going to follow this up to the end. So what exactly happened when he was moving out? Yeah, when he was moving out, we were called to go and pick him. So we took our vehicle and then we opened for him to sit. But then the security vehicle started running after us, following us and chasing us. So we had to drive at a breakneck speed to reach where the media has been, and that is where they intercepted us from at the front, and then they took him away. Chechibaddewonti Sajirinya afulumye bulungi bali ku prison, then ne batuyita tumunone mu motoka ngaasokumanamateeka era emotoka tugisa ebaleka okumunona naye ate wetumutuseeko okubeera nti tumunona ne tumugulira n'atula emotoka netandika okutugoba eviridde mu kkubo eribadde netugoba nnyo n'amanyinaffe netuvuga nnyo okutukira ddala cameras ezibadde oluva ku express highway then nebabeera nga batuyita interceptinga ne batucika emotoka mu maaso era eyonoonese wali ne tubeera nga bamugyamu lwa mpaka ne babeera nga bamututwalako embeera eno ey'okuyisa olugabi mu court order ya buswavu oba kyongera okulaga nti enkola y'amateeka eyisibwamu olugabi era tekyaweebwa kyekitiibwa so kyova olaba nti bannayuganda bagamba nti embeera bw'ekyukako obukulembeze ne bukyuka osanga bino ebyokuyisa olugayo mu court orders binaabeera nga biggwa. Robert! Honorable Sajirinya Muhammad to us, we started driving and then they started running after us and following us at a breakneck speed by the security operatives clad in black until they came and put, you know, and got the person from the car. So embeera bwetyo bwera bali ku the update online page wano wetuli tuli kukuba erikyama ekigo era nga amawulire agaliwo obudde buno Honorable Sejirinya Muhammad abadde ateereddwa naye olunaku olwaleero n'awambibwa nga ava mukomera nga bwe bakikola ku Honorable Allan Ssewanyana wa Makindye West. So emotoka yashamimu malende naye mugiraba yenyininyini bagitomedde ne bagiyisa bubi ne bamukwata ne bamugya ku steyalingi ne bamukuba. So embeera eriwo obudde buno naye nga twagala obategeeza kyonna kyekiri kijja kubeera nga kiggwa, tulina okubeera nga tuli bakkakkamu, tulina okubeera nga ate tuli solidi nnyo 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 than ever before. Batomere Sejirinya Muhammad kubanga wabatutte emisinde giri gyennyini gimbadde sirabangako omusajja katono atomere emmotoka ya Sejirinya Muhammad gyabaddemu bannange kyensaba gavumenti bannange ensonga ezikwata enkola eno nsasadde y'amaanyi bannange kyendabye kino wetagisa okubeerawo obwenkanyaamanyi atanzimbalakamae. So yembeera eriwo obudde buno embeera eriwo naye ka tusooke tufune omu ku bayambi ba Honorable Sejirinya Muhammad omuganda wange kiki ekiriwo obudde buno kiki kyetuzaako kiki kyolabye amaziga gankulukuse embeera amaziga gakulukuse paka egagenze kubanga lepo twakedde ku macanga tugenda muno nawa
twakedde ku kkooti ekkululu oyo mulamuzi n'atwabeira beiro n'atugamba muno n'omubaka n'amuwaliriza oda ne tuzireeta ne tutuuka wali ku kigo ne batugamba muddewa emabega n'embeera gye twalabiddewo ng'eraga bulazi kwaffe bwe tujja ekigo n'embeera tebagweka naye twatuusaawo nga bayiye buli kigundi abasirikale ba prisoni bonna nga kyenkana baweddewo batadde wano kigo tetwebuuza omubaka w'abantu gwe baalonda kati yembeera eriwo okulaba nga eggwanga ne tutuuse so tukivumirira n'ate buli eggwanga mwe tuli bwe batwebatufuga naye ffe tukivumirira tulina okubalabisa buli mbeera tulina enda balabisa dikiteeto n'okupaaka kulasiti ate tulina kyakola wakati omuntu webakuwaliriza oda n'ofuluma n'oyingira ne moloka kwayingira emoloka ya kansusa miimu n'ayingira naye wano wenyini we tuli ku siini ne bamukiika emmotoka osegera nebamukiika emmotoka abasajja abawanvu n'abampi ne bavaayo ne bakuba buli namawulire ne bakuba ku ffeffe n'abaliwo embeera netukukola ki omusajja ne bamutwala nga balinga abatwala ono omusajja gwempulira lyeruzira gwe bateekako ogw'obukujju ono omusajja ono sinaja miru mukulu kubayuza abantu mulawo bagiteeka ku bantu bannantalo enkwata gyebakutasegenya balina gikwata koni osegera sebo balina gikwata koni tebalina gikwata mubaka w'abantu so eddaka lyeggwanga lyetulimu neetulwane kuba onyigiriza nyonyindi ogireeta omusayi fe tetulina kyakola katunyigirize neetugenda tuuka ku nsensuubize kasa katonda ombezi waffe kimu tugenda katubalabise naye katonda ajja tuyamba tubabe nga tufuna ku buyinza naffe tukole ki twerwaneko ng'abantu mugandange embeera kyeri wano embeera eri mu ggwanga uganda banaye twesabire nnyo embeera y'abasajja bano balinyiridde semateeka naye nga kyo tetusubire gwegangwa uganda ffe tuli mu kubonaabona segirinya mbaka ffe babadde bamutuwadde n'ayingira emmotoka ng'ensi eraba naye abasajja bano abasajja ba museveni ba state operatives batandisa okukola emizanyo gya kwekanku kwekule batuganya okuyingira kukotagaadi so bafe butuse mu nsiko mu kotagaadi mwennyini bebazze bamuwambye naye ffe bannakawempe mwerwanirire omubaka ye abadde tasobaabadde talina namaanyina geerwanako bakutte ng'akwata ekiyenje n'onalebo takyalina kyakukola badde mukoowu so tumusabire yonna gye bamututte naye tumanye era bamuzizza mu safe houses ezimanyiddwa ng'ekireka tumusuubira kireka mbeera y'enjawulo kati kawempe kiki ekiddako banakawempe message kijobawo abalonzi banakawempe fena twekembe tetutuulira mubaka ono omubaka abadde influential banakawempe totuulanga omubaka wolaba bamutyobola batyobola balinyirira kaluuko banakawempe tuzukuke nsala bavubuka abalina amaanyi tutandike okutambula wetusuubira mu kireke tutambula otutanga nga tunoonya omubaka nga tulinga banoonya ensenene tunoonya omubaka waffe kubanga amateeka gamutuwadde amateeka banyapi banyini bebagavodde so mu mbeera eyo atakulekera twamulekera ennyanja ekutta omira bannakawempe musike mulwanirire omubaka wammwe kubanga abadde influential zonna amalwaliro kati gali dawuni ambulansi ziri dawuni kati wosiba omuntu ngaoyo agasa eggwanga mu butuufu obavodde akaluuka bannakawempe banakawempe tuve twerwanirire bulungi n'agenda mu mmotoka ye mwabadde alina okubeera ng'atambulira emmotoka ne zivuga ne zitukiika ne zitumusokokolamu okubeera nga bakola ki nga bamututte kino tulina okubeera nga